right, on the ground, the real people, real issues. We're coming to you live from Mukono. Wanatulia Mukono, it is a gateway to, of course, Ginger side and, of course, the city center. And here where we are, tuli kuchikude chigenda Nabuti. Obaba jukire dawali nge chipande cha Vicent Alex. Simanyi yaggalawo. Jerry. Vicent Alex. Bajukula. Okay, wano tugenda osinzira okunyumya emboozi yaffe y'olunaku lwa leero. Tujje tugenda kwogera ku kintu bayita ebyensimbi. URA eraga nti abantu baganya okuteeka ssente mu banka, abantu ssente bazisuza waka, abantu ssente batandise ziteeka mu biina. Tebakyewola mu banka, bantu mmwe ssente muziteekawa. Emboozi twaga onyumyako leero. Paulo, amannya g'amalala? Amannya gange nze Nsubuga Paulo Kibi. Nsanyusa okulaba ssebo. Tutandikire ku nsonga ennyangu. Olina akawunti mu banka? Akawunti njirina mu DFCU. Naye kyamazima yannema okuterekako ssente. Naye nga DFCU yafaayo okukubira akasimu kwegamba esigale ng'ekukwasaganya. Ekyamazima bo bafuddeyo okubeera nga bannoonya. Bannoonya era akasimu bakakuba ne baŋŋamba akawunti yo sirise nnyo. Kiki lwaki toteekako ssente? Abaaye ssente zo sikyazirawo zenteeka mu banka. Ssente zifuuse ssente. Ekisookera ddala emirimu gyaffe gyakyankalana. Buli kyokola tekukyali ssente. Gyakyankalana gitya? Kaakati nze nali musajja nga nvuga wano booda. Naye booda zennyini tezikyaliko ssente. Booda abantu kati woovugire ennusu 1,000 amazima gennyini terukyasaanawo, naye nga abasaabaze baffe tebakola ki? Tebakikiriza. Naye ng'obuzibu buvudde ku mafuta. Liita ya 4,000. Naye ova wano ogenda Cyungu. Okuva wano ogenda Ecyungu wawanvu. Oli n'omugamba njagala 3,000 n'agaana ayagala nusu 1,500. Ayagala 1,500. Kakati gwe bw'olemerako n'omugamba nja kumba 2,500 ng'atambula ng'agenda waggulu eriyo munnange ye agamba nti 1,500 sijja kukola ki? Sijja ddusubwa. Ye n'avuga n'agenda. Naye bw'ogenda okibaliriramu amazima toyita. Kuba luli twagenda ng'eyo Ecyungu ng'omanya bwe ŋŋenda n'1,500 nja kuzza 3 kuba teriiyo booda. Naye kati buli w'otuuka wajjudde waliwo booda. Ekyavaamu booda ng'olina givaamu. Kati ekyo kye kigaana okuteeka ssente ku akawunti ya DFCU. Ate nzijjewa ze ŋŋenda okuterekayo. Amanya Bugwera Joseph. Mwami Joseph. Ensangi zino lwaki muganya okuyingira? Banki waliwo ne banka ani etuli opposite olinamu akawunti wali ogiyingidde namu? Nze ndi mu Centenary sebo. Oli mu Centenary. Naye banka akawunti yeekola ekyo ofaayo okumanya nti otaddeko akasente? Amazima. Nakomanga okuteeka ssente mu akawunti mu gundi mu Centenary nga ninayo looni. Natwalayo ssente za looni. Era bwe nagimalaayo siteekanga wadde sinkikulu. Buli bwenfuna bwe bugenda. Mbufuna nga butono ate nga bizibu bye bingi. Nga sirina kiyinza kutereka. Olowooza kino kiva ku ki nga tuvudde mugamba mbu ssente zibuze? Ate era y'engeri gye tukolamu. Okola omulimo n'ate nga ogufunako kitono ate nga ssente z'ogenda okufunamu kizeetaaga ekintu kya ssente nnyingi. Tukyanyumya temuvaawo maama Sembera tunyumye. Ono yenna abakyala ye chairman w'ekitundu kino omukyala Nakato. Sanyuse nnyo okuba banneesibye nange okwogerako ku NTV. Sanyuse nnyo bannange. Amanya agange ze Nakato Regina nga nze chairperson omulonde ow'ekitundu kino ekya Maternity Village. Madamu chairperson, tutunuulire embeera y'abantu bo mu kitundu. Babano bawulidde tebalina ssente ze bassa ku akawunti naye ng'ate akawunti baziggulawo. Gwolowooza obuzibu buvaawo gwe ng'omukulembeze? Obuzibu bwe buva ssente zibuze. Emirimu mitono, ssente zibuze. Abantu akasente ke bakola ke balya. Balina okulabirira abaana, balina okusomesa abaana, kusasula amasannyalaze, mazzi, TV yona yafuuka ya ssente yeeweddeko mu kaseera ke kamu. Kale ne baba nga tebakyalina ssente zikola ki? Ziteeka ku akawunti. Ate naye ekirala ne bannaffe aba banka abamu bazibu. Kakati ogenda n'okozesa banka eyo n'oteekayo ssente zo n'oba ng'ocumbira banka eyo n'ogamba nti nno kankole ki? Kanneewole just $1 million. Naye ne baagala aleeta ekyapa ne bakutambuza aleeta kino $1,000,000 ne batandika okutambuza. Kati n'olaba nga banka eringa ekikyalina makulu. Kuba tuteekayo ssente zaffe naye ate ne batubonyabonya ng'oyagala okuyambayo.
ne tusalawo abamu basalawo ssente bali mu busaako abamu basalawo ssente abamu baziteeka mu buno obubanka bwaffe obubox bwe twogera ku kintu ky'essaako ebibiina bino bye tulina biina amateeka agabifuga kubanga ennaku zino bingi abantu balina ebibiina bye batandikawo ogenda oli ati gundi yabula ne ssente zaffe nsubuga yahuuka ne ssente ebibiina bino birina amateeka agabifuga ebibiina kisinziira ku ntandika gye biba bitandikiddwa kubanga eri abatandika ne twekuŋŋanya wano ne tugamba nti kaakati tutandisa akabiina kaffe ako tekaliiko mateeka naye waliwo ebibiina bye biriko amateeka nga mazima gennyini mukitambuza bulungi nnyo gye mukikomekereza nga ne mufunye ne certificate nga singa ggwe obula ne sente zaffe bwe tukunoonya tugenda kusiba naye buno obubiina bwaffe obwa wano tugamba nti buli nnaku tusuula 1,222 ne tulonda nti ono ekyamaani waffe kaakali ogenda okujja ng'agamba manyi nabadde neebase oluggi baalusambye sente baazitutte nga tolina kyogenda mukolera tolina gyogenda kuwaaba mukabange waliwo ekintu n'abakyala kyayogeddeko wano agambye nti banka basaba pepawaaka mungi kwejjayo just kakadde kamu ne bakusaba ekyapa ne bakusaba kaadi ya banka manya kaadi ya pikipiki kaadi y'emmotoka kino kye kibaganya okujja sente mu banka kakati nze Matala Mwasa Abdul Karim ekintu gavumenti kyegamba nti abantu bakyatereka ssente omuntu osobola kutereka kyotayina kuba kati wani tolina zakulya ate onotereka ki ekyokubiri essente ababbanka obukwakuliza ababbanka bwe baagala buyitirivu nnyo abantu tetubusobola tebuliyo mu ssaako gye mulaga eyo obukwakulizo tebuliyo mu busako eno obukwakulizo obwo gye buli naye ate si nnyo kuba kati mu ssako tebajja kuneetaza kyapa tebajja kuneetaza kaadi ya piki bino byaffe byakutegeeragana kati yembeera eyo mukama wange gwolowooza abakulembeze bafuddeyo okujja ne bayongera kugamba okuteekamu emisomo gy'okutegeera ebyensimbi mu bantu ba bulijjo ate singa bafuddeyo twandibadde mu mbeera eno weeti abakulembeze tebakikola era mbebaza nnyo okutujjukira naffe abantu bawansi gye tuli essaawa ya kaakati omwavu agenda kubeera nga mwavu n'omugagga agenda beera nga mugagga kati ffe ng'abantu bansi tukoze tutya okwejja mu mbeera eno ate onankanze nnyo essuubi lyamuweddemu kakati sebo abantu ba wansi embeera yo kati okukozesa okwejja mu eno embeera gye tulimu gavumenti eteekewo enkola etandike okusomesa abantu ennyingiza y'essente n'okutereka n'ensaasaanya nti omuntu obeere ng'oyingiza naye ng'ensaasaanya ate teyenkanankana sebo nze ekintu kya gavumenti terina kyetuyambye olwaleero bwegamba nti nerina bwegenda okulya kati nga pulezidenti essaawa eno kyakola agabye ssente n'awateetagisizza naye abazaagala abalina n'okwagala abe mu bwetaavu bwa ssente tetusobodde zifuna azitambuliza mu bisawo agamba nti bwazissa mu bantu abamu zituusa tezituuka asazewo azeereete sebo olwaleero yakutte ssente obukadde 100 n'abutwalira abageto naye omusajja gwe yakwasizza ssente babagambye nti ssente zino n'azireeta n'azibalagako bwe yamaze ozibalagako ne zidda mu kisawo amazima gennyini tebamanyi n'abe mu geto ssente gye zaalaze kaakati bagamba mugende mu banka gye mugenda okujja ki ssente mu banka banka yennyini tebagibabuulidde kaakati abalala batandise okwekalakasa nga bagamba bawandiika ebibiina 100 mwago mu 5 ebyafunyeeko biri sako ziri 6 kaakati sako 6 nga bagenze nga bagambye nti bonna bagenda kufuna ssente ezo kaakati biri 10 n'omusobyo byo bigenda kufunirawa kaakati pulezidenti bw'agenda okujja n'abana abajja mbuno be bazze okutukuumaakuma wano tufune ssente amazima gennyini kati saawa eno tulaba wano tuli ba wano ku kyennabuti naye lwabanajja ng'agenda kuleeta ssente osanga wano ekigulupu ekinene nga bonna bakukyennabuti naye nga bw'ogenda n'omubuuza ggwe okolerawa gw'osulawa olowooza kino tekiva mu kubeera nga tetuli organized ng'abantu ba wansi ekizibu we kiri Museveni ayagadde n'agaba muteekeko erinnya mukulembeze sewo agabye ssente kirungi naye tasoose kuzisomesa bantu ng'eki gye bagenda zikozesa aleese buleesi n'abawa tasoose kusomesa nti njagala omuntu alina ebbajiro oyo asooke bamweko $5,000,000 ebbajiro likulaakulane ebintu ebyo babitunde mu paalamenti abapaalamenti babigule n'abalala babigule akulaakulane era si ebintu babigula bweru ekyayina gye babigula tasomeseza ono wa bodaboda nti esente zigenda zikuwa naye tokola ki tozirya mu bitumbuwa togenda mu mbizzi wabula
kwata sente ezo zigule booda oba bbiri emu ogiwa omwana emuyambe n'endala ogisigaze osobole okwekulaakulanya. Chairman waliwo wano kyayogedde tukyanyumya nammwe mwenna. Chairman bagambye abakulembeze temufuddeyo kuleeta misomo gibangula abantu mu byanfuna kutegeera ssente zikola zitya, ssente zitambula zitya. Gwe nga chairperson okyogerako ki? Kakati ssebo nze obwa chairperson akabuyingiramu era tutegese ku Sunday olukiiko tugenda kuyita abantu tulina olukiiko ku Sunday wali ku municipality nga ze ensonga ezimu ze twagala okwogerako ez'ebyenfuna abavubuka tubakulaakulanyiza tutya abakyala abakulaakulanyi batya tusaze magezi okufuna ssente tulabe nga tutegekawo ebibiina bya groups registering ebibiina ebyo tubitwale waggulu tulabe nga naffe tusobola okukola ki. Otuuka mu kigambo registering Nsubuga kye yagambye ntwe tutandika ebibiina era ssente ng'ezeekamwokya bagambye mujja zijja mu bbanka. Nsubuga noono bagambye balina akawunti mu bbanka naye tebalina kye bazisaako kuba tebalina ssente. Ogambye mugenda registeringa ng'abakulembeze abantu bano ssente bagenda zifuna batya singa ziba zizze? Kaakati nze nandegambye bwe nti ssente ezo singa zibadde zizze abantu tujja kubeeramu emisomo abantu basome ssente ezo tumanye tufunye milioni 10 tuli abantu bameka gundi okola kintu tulabe nga tugabana ssente ezo nga buli mwakola ki ngafuna ssente ezo okusinga okuga nti ate ssente tuzitwale ki mu bbanka ezitezijja kulabika. Era nze nkubiriza abantu bange ab'Amatenti village ku lunaku olw'Essande tulina olukiiko ku municipality naye nga byankulaakulana ya security Mwami Kakumba jangwa ne chairman waffe Mwami Kakumba jangwa yadde wano obwedda munoonya kye yanga simulaba. Mwami Kakumba sebo je bali ono chairman wa stage eno mukono is different ku Kyenabuti waliwo border stage 3 eyawali waggulu eyawano n'eyawali zonna chairman wawo. Chairman abavubuka bano abasinga balina account mu banka naye tebateekayo wadde ssente obuzibu buvudde wa? Balina account naye embeera ekyali nzibu kubanga omuntu akola ssente amutuufu ebyetaago bisinga ssente z'abakoze. Kiba kitegeeza nti nno tasobola kutereka ku negative otereka ku positive. Kitegeeza nti waba alina ssente ntono kiba kizibu nnyo kubanga aterekayo ssente. Research yalaze nti tuli bagayaavu tetwagala kukola ffe ng'abantu tulinda nnyo gavumenti etuyambe. Olowooza bwe tunaagirinda naye tudduukirira? Okutudduukirira ejja tudduukirira bwena abeewulidde omulanga gwaffe naye naffe ffe ng'abantu abamu tugezaako kubanga no ku stage nga wano bannaffe nze nfuba nnyo bagamba bana tuterekeyo akasente akatonotono wadde ebizibu bingi era ndowooza nina abantu almost nga 40 naku sevinga siringi nga 55 buli lunaku buli omu naaba nga tuzitereka kati ekituuka okubanga buli wiiki ne tuba nga twako gwe tugabira naaba nga asobola okwekulaakulanya mu ngeri. Olowooza ekyo kinaatujja mu bwavu kubanga bw'owa ono n'atereka n'oli n'atereka buwiiki eno ne tuwa ono oguddako ne tuwa Nsubuga oguddako ne tuwa Karimu kinaatujja mu bwavu. Nze ndabanga eyo enkola ey'okutuwuddiisa kisobola okutujja mu bwavu kubanga lwa nsonga ssente zino ziba za mu bungi. Tusobola kukwata kintu kyokadde okubanga okugula bajaji ng'eyo yeetaaga obukadde nga bweka buna. Bwemukuŋŋaanya ssente ezo ezaawamu nga zibadde nnyingi omuzi w'omuntu n'akola ki n'agula omulundi omulala ne muddako omulala ate nga wano abomba omu tasobola kyetuusaako. Chairman waliwo akuvuganya wano obwedda njogerera mu matumbu tekisoboka. Seba amannya go ne ddoboozi? Amanya Bamwesije Nicholas. Bamwesije Mvuga boda. Chairman ng'omuvuganyiza ku kakati ekyo ekintu okiraba ffe tuvuga boda oyinza okukola emitwalo 3 nga naye wako yeetaagayo ebintu bya mitwalo 4 ate nga ekitasoboka wakukola 3 era bw'ogitwalayo enkyo olina okuddamu kumenyeka wano noononya 3 ate 3 ezo okuzinoonya muganda wa amafuta gago baagongeza tosobola omuntu bw'oba omutwalidde na butuli 10 ziba 10 takwongerako yadde 10 at least atambula ku lw'amafuta singa bagateeka wansi naffe tutandikiraawo. Gw'olowooza lwaki tetukyasobola kusevinga ng'eggwanga? Ekintu nkankuzeeko n'emabega katono waliwo wali ke bagambye pulezidenti ssente zino zagenda agaba kati tugeze mu mabajjiro ebbajjiro eryo nalyo liriko nnyini lyo eyalitandikawo alina abakozi abamuliwa yabasasula. Ssente zino olowooza nannyini bajjiro ono bamuwa obukadde 10 agenda sooka agenda aguleko hali ya kawundo
ajja sooka aguleko hali yakawunga alyoka yekubeko enfuufu kakati awo sente ezo ziba ziyambye munnayuganda zigenda kunzija mu bwavu tekisoboka ekya banka tetulina sente zetusevinga kati mulowooza banka zinaabawo zita kuba we zitaba na sente ensi eba eziŋŋama kakati fe olwaleero nze Peter ninayo kalooni naye bakuyisa batya abaloonya nze ekisookera ddala mba njagala ssente era sisomangako olupapula lwa banka ne ndutegeera bawandiika olulimi lubanka nze simanyi oba luli luzungu bafaayo banka zifaayo kunnyonnyola bye bawandiise wano si kyangu obudde weebuli nze ekikulu kasita bampa olupapula sayininga wano nze nga sayininga wabula ne banyamba ne bampa akaki wabula amagoba mangi ddala so nze nkubiriza gavumenti etuyambe ebintu ebimu waliwo ndowooza ebyetaaga babiteeke ku mutindo gumu tugambe nti sente mu banka olinga asabye looni amagoba galina kuba weegati oba oli awo ekyo nakyo kijja tuyalindakono naye kayogereko gwolowooza gavumenti bweneeteekawo omutemu ogwo tumwe ku space abe ngaalabika bulungi gavumenti bweteekawo omutemu ogwo nga Peter bwagambye nti buli banka amagoba gabeere ku 12 kinaatutaasa babe nga tebasukka waawo kijja tutaasa era onooterekayo sente nja kuteekayo sente ate lwaki mbasi ziteekayo nga ate babasaze ku gundi kwejo sente amagoba ge twatuwaayo gaba mangi nnyo ogenda okumaliriza nga kapito tomuyina banka oyinza okuba nga ogisasudde naye batofunyeemu kapito bato kyamuyina naye nga banka nayo gisasudde era oba ogenda kuddaira okoleki ofune looni sebo mukama wange n'ekintu kino tulina wadde tukyanenyako oludda olumu naye naffe bennyini tusooke twesootinge njagala naffe twesootinge abantu bangi agenda mu banka neyeewola looni bw'amala okwewola looni najja ng'alina gwe yakwanye n'agenda n'agula empale ku looni akwanye aguze empale aguze essaati agenza wasiza omukazi sente ze yeewoze tanaba kubeerako kyazikolamu mbuulira amazima gennyini sente ezo onaafuna otya sente z'otereka onaafuna otya sente gy'ogamba nti ogenda kuzzaayo bw'osanga ng'abadde alina akapiki yakaseekayo bakasise bakatutte alina akayumba bakasise bakatutte nze naffe bennyini twesootinge bw'ogenda okwewola sente manya kyozeewoledde nze kaakati nsubuga ondaba wano boda nazivaamu nvuga motoka za somero kaakati nze nasalawo sikyewola sente mu banka ozijjawa sente nsubuga neewola twasalawo ngaffe abakozi ba St. John's twakola ekibiina kyaffe kuba era nozoolaba egundi gye nkola twakola ekibiina kyaffe tutereka sente buli mwezi oteekayo emitwalo egyo oba oyagala oba toyagala oba oli muluwumula oba toli muluwumula oziteekayo emitwalo gyeki 5 sente ezo bwe tuzitereka kibiina twakyawula ku ssomero wadde tuli bakozi ba ssomero ne tuligestalinga kituyambye nnyo n'okusinga banka kuba nze bwe ŋŋenda neneewola akakadde nzizayo amagoba ga 7,000 mu kakadde kyokka ate nemba nga sikalubiriziddwa kukola ki kuzzaayo ne bwema mbuuseemu omwezi nga mbadde sifunye sente tebanteeka ku nninga nzizaayo kyeyamaani twogere ku nsonga eno alina kyayogedde wano agambye nti tebamuteeka ku nninga olowooza banka zino emmanja yaazo erina engeri gyetukanzemu ng'abantu ba wansi obutajjayo sente nakuzikozesa banka ekyo kituufu nnyo banka ngayo banka emmanja yayo n'okutwala ebintu by'abantu kiri waggulu naye omukuba waggulu kwe kusalawo naffe tugamba nti mufo kyokugenda okutuma amagoba ago amangi ge batuteekako ffe kennyini ng'abantu banaye tusobola okufissaawo akasente akasente ke tufissaawo akatono mu kukola buli omu wano tuba tukola akola ng'avuga olugendo lwa njawulo oli avuga e Kampala nafuna omutwalo gumu n'ekitundu ono naavuga wano kati kitegeeza nga banka ekyatunyigiriza ku magoba ffe tukolawo bulina obwaffe ng'omwami Nsubuga bw'agambye idea yebadde ennungi era gye nadde stressinga oluli okusooka tuterekewo n'eziba 2,200 1,300 zibeerawo omuziwa omuntu omutereba magoba ge mu musaba n'asooka ne yeetereeza nga naye bw'asonda ate nazza mu kibanja mpola ng'ali ku peesi ye
suubira naffe nga tunaba kunenya gavumenti tuginenya weeru naye ate tusabye ebintu bingi era nga tebitutuukako mukaaba katukaabe naye ate era nga tujja kugirinda tubeerawo nga tutudde butuuzi tulina naffe okwefaako. linda n'abakyala nkyalina abakulembeze wano njagala ensonga eno bagikkaatiriza. Ensubuga agambye ffe ng'abantu tuli baakunenya mu ngeri emu oba endala. Maama ekyo okyogerako okigwe nga kyeyaledi mu kitundu kyo? Sebo okunenyezebwa kutya sebo? Ku nsonga y'ebyensimbi nga tetunnanenya mbu banka zitutwala nnyo ffe ng'abantu tuli beetegefu okuba nti tuseevinga n'okugoberera emisoso egyo. Abantu abamu basobola baseevinga naye era nga mukulu Nsubuga bw'agambye nti abamu bafuna sente ezo ne baziwasa mu buwasa owulira naaba nga takyasobola kuzikola ki kuzizzaawo eri agenda mu banka ne yeewola kyokka sente ezo ze yeewola atandika butandisi so nga banka kyali badde kyagala sente ze neewole ng'okola ki nga oyongeramu bwongezi muki mu bizinensi yo naye oli yeewoze ate agenda kutandika butandisi sente ezo neziba nga zikola ki zimukaluubirira okusasula. Naye nga zo banka zifuddeyo okujja eri omuntu wa wansi okunyumya naye okumutegeeza bwe zikola oba just basi wano we baba bajja nga bakuperereza okuba joyininga baba b'amaanyi okusinga ebajja nga bakubanja. Ekituufu kyandibadde nti amannya go n'eddoboozi mukuzi. Amannya gange bambita Wesa Muhammadi naye nga banka zino balinga abudde okutuyamba naye nga tebatuyambye olw'ensonga nti amagezi tusaako gaba mangi n'omaliriza nga oggyeyo sente naye nga ate nekyotadde bakitutte nga kikulemeredde olw'ensonga nti amagezi bagaki mangi tosobola gasasula. So kyembadde ndowooza nti banka bandyetuddemu nga ne bakama baabwe ne balaba engeri basalamu ku bigundi egyo ku miwendo gyabwe egyo mingi nnyo. Alright, tukyagenda mu maaso n'okudisikasinga ensonga eno. Muzeeyo ono w'ekitengi mbadde njagala twogeremuko naye kitanga amannya go n'eddoboozi. Amannya aganze Katumba Enoka omuwanika w'ekyalo kino kyonna. Muwanika nsanyusa okulaba mmwe musinga owandiika ebisinga. Kuno tulinako saako zimeka gwe z'omanyi ng'omuwanika? Ku saako kaakati twakayingira mu sisitimu eya LC empya era tutondawo butonzi bibiina okusobola okulaba nti abavubuka n'abakyala n'abaami bonna beegatta wamu basobole okwekolamu omulimu. Naye emu ku nsonga esingira ddala obukulu gye twerabidde Uganda eggwanga lye tulimu ggwanga lyalinga liyimirira ku bya bulimi. Ebyobulimi ebyo emmwanyi zaafa amatooke gaafa olw'eddagala lino nabiki ebiwuka ebyagalya. Ensonga eyo nkulu nnyo. Ensonga eyo yasobolanga banka zaalingawo cooperative society zaalingawo n'ebibiina ebirala. Oyogera ekyo kindeeta ku kino olowooza banka tefudde nnyo ku mulimi efudde ku baliwa? Ojja kugenda okwekanga nga banka esinze kufa ku bantu abakola emirimu gino ng'egy'amaduuka so nga ate si bya bulimi. Kati weyaba ino ojja n'osanga nti nno abakola emirimu gino egy'amaduuka katugeze ne boodabooda biki ojja kugenda okwekanga nga bayingiza kitono nnyo ate basaasaanya kinene. Amasannyalaze gakusasulira, amazzi edda galinga ga ku luzzi abantu nga bagajja ku luzzi, enseekula, TV biki n'ebintu ebirala ebifanaganako bwe biti. Ate n'ekirala abantu abasinga obungi bapangisa. Omuntu omupangisa okuseevinga kibeera kizibu nnyo kubanga emmere agulangule mu katale, amasannyalaze, amazzi n'ebintu ebirala toyiza kusasulira. Kati nojja ne weekanga ng'abantu baava mu byalo ne bajja ne badda mu bibuga. Abantu okudda mu bibuga ojja genda okwekanga ng'enfulumya ennyingiza ntono ate enfulumya nga nnyingi. N'ekyokubiri amasanyu geeyongedde okuba amaki amangi. Awo wennyini twogere ku masanyu. Nsubuga yagambye kyeyamaanika ku mawulira yagambye mbu omuntu ajjayo looni n'agula empale n'agenda mu Kisumaali oba n'agenda eri ku Mukono 11 ne yeeyagala naye ng'ate ali mu looni. Kaakati ekyo nakyo nekibeera ng'abakulembeze mukozeewo ki okulaba nti endowooza eno ekyuka? Anti kaakati endowooza eno egenda kukyuka olw'okuba nti nno abavubuka balina okusomesebwa kubanga abantu bali mu bibuga okusinga ate mu byalo gye basobolanga okujja akasente nga tebapangisa nga beerimira omuntu ng'ayanika emmwanyize wali n'agenda n'anoga mu nnimiro n'atunda ensawo. Ezo sente ne zibeerawo. Nga tumaliriza nina eddakiika emu kyamani olina ensonga gy'oyagala okwogerako wano mu Mukono ebaluma nga tutunavaayo? Ensonga ngafa ababodaboda ng'ababodaboda
ensonga etuluma eri emu kati nga ffe ababodaboda nti mirundi mingi omukulembeze abadde nga agaba ssente gyetuwulira yonna gyetuwulira yandoza baali batugabirigabiddeko naye ssente okutuuka wansi eno wali obuzibu tubeerawo ng'okulembera abantu nga bano butuufu n'ogezaako kubanga onoonyerezawo mujja akasente nabo bakaka sente twafunyeyo kano okuva waggulu naye tukoma kuwulira nti baatuwadde kino kyo kituluma nokubanga ate nga batuweera wamu nga abantu ekibiina bwe tubeera naye okutuuka wansi wano wabeera obuzibu kati bano ne babeera nga bakulaga nga atakola oba tabafa tusobola kurobinga naye nga osobola nnyo ogezaako okukola kyogezaako naye nga process mpanvu okutuukawo ogenda okufunira okufunira abantu kwatuusaako chairman Kakumba akatono Dani kano katono nnyo kanaabakyalo ono chairperson abeeko ensonga maama ensonga emu bwetinga nkulu bannange nze nkubiriza abantu bange aba maternity village kuba abasinga tebamumanyi twategese olunaku olw'essande tulina olukiiko wali ku municipality ne bannange bonna mbakubiriza mujje tusalire wamu amagezi twejje tutya mu bwavu tukoze tutya ebya security biri bitya tulabe nga tukwatiza wamu ne bannange mwena abantu ba maternity bakoola kale tweyanziza. Well, that is the conversation we have had here in Mukono. Abantu bagambye nti bakyalina bingi ebyokutereka naye pitandeka omusawo waffe ssebo yewa waggulu ku division kitebe ekikulu waggulu weewaawo obudde bundindidde empinga ekyamazima bagamba nti banka bandibadde bateekayo ssente naye obuzibu tebalina ssente eyo bazijja. Ekirala gavumenti tefudde nnyo ku mulimi, tefudde nnyo ku waboda, tefudde nnyo ku muvubi, efa kuba ofiisi n'abalina bizinesi mu bizimbe ebyenjawulo. Singa gavumenti esobola okustretchinga poliisi eno n'etuukirira ddala ku muntu wa wansi, oba oliawo tunaasobola okusevinga. Kuva Mukono, Andrew Kyamagero, omuntu wa wansi, and that will take us for a short commercial break and we'll be back shortly.